ngatukyagenda maaso nelifestyle mulimutya mbatumiddeko mabuuzi zako bulimwatgobra webalanykaddikambayanko zfa nutumide gosinzira no zfa zfat oati olutala lwa sindi nekenzo lweyongede okunyinyitira ndowooza ttuekati sindi ono kyekisoka yomu ku bayimbya batatya era bamanyi nti bo music bammanyi era bamutegereera bamuyiga tatya kuvayo kugenda kugambako kubantu wano mwamulaba nga ayingira omukyala gwemuloza nti yasinga okuyimba shiba namugamba oyimba naye tosobola kukuba laive wetereze oltanelufyumng omwaka mulamba oguyise paka bara tukaler kukakana bwe twava kwekyo onogolaba alina swsmsa usgeda okubigogw yavude onaalangira kenzo namugamba nti kenzo mubyokolaotekateka okola gunoomwaka gezako ocyuse mubasogriters bo bakuwandikire lis enungi osobole okuddamu ogendingethe past groly odde ku kenzo ori gwetumanyi eyawangula zb it naye kati kenzo ge tuyinawo esawa zino mubyokola lowooza nnyo kwania kuwandikira enyimba tiga atikafuuiayamuga ati sindi kytereamanokati niyo maya maotegala bulungi o yamugambya ekigambo kimu ke mubyokola guno omwaka otekamu abawandisi mu proguramu zo bakuwandikira enyimba enungi tude okukenzo oli owa mabega so sikenzowakati ge baita sindi nekenzo namwanukula namugamba tel her mugende mugambe esindi writ better music and became anything she wants to be mi i want to be like this yekyalabanga ekibulamu for me itis the best meme katale edikenzo nazayo omuliro yamugaa ekigambo kimumama sindiyimba eyimbazoawandikanyimbazo ofuka ekyoyagala kubeera munsieno nze kyendi kyeyagala obeera gwebyolabanga ebitalina makulu ate nze byebisinga okunkolera era byebisinga okumpisawo ememe katale kyosima kyogula mubufunze naugamba wewmuzieko kasiakmsiwo nzekzonsyatit tawa bano otala bano

ekatitufude ali nyimba itugeza tikusongaezenyimba tunavawuliza zewaswmar